Sasa wakatuka. Nange nakutuka blaza, ndo nakatuka. Tufuno obutebe tubutwale mu fellowship gye tugenda okutuula. Oli mutu kubanga nebude nawe kugenda ate abantu bena atera okutuula. Kwata kubane. Omutukuvu. Nane zisafisha sinawo yimba yimba nyo kyokka n'obutebe buzitowa. Yenda washipulida, kubera tokimanya ekyo. Bagambye mbu leero gwagenda okubeera washipulida. Yenda washipulida bulijjo yenza abeera washipulida mu kyaki. Laira, abalugenda mukama yebasi. Amin. Nga mukedere. Nga mukedere. Wakatuka. Mukama yebasi. Amin. Derrick, Moses, ne sister, atuno yaa. Mwebale kujja. Ono bamuyita mukisa. Musogira otuulirako wano. Bana mwebale kukera. Badde no manyi ngenda kubasookawo. Mulinde ko. Nga muzze mweka. Twali twateesa buli ajja ku lw'okubiri olujja agenda kujja n'omupya. Nze nkubuulira ebyabapya. Abantu. Ebyabapya nabivaako. Mureke nawe. Nze kasita mwampa ogw'okutegeka obutebe. Nze olutuuka wendi mu fellowship nenda banga sanzeewo obutebe nga ngenda mu kyaki. Kati n'omulowooza abapya bazibu kufuna. Abapya tubajeeyo ku mirimu gye tukolera, gye tusomera ne mu kkubo omufuna n'omulagirira n'omuleeta mu kyaki. Gwebuuza Derrick. Amazima gali kyo kituufu. Abapya bo babuzi. Nze kasita mbabuulira nebagaana abamu okujja. Kyenkola ngenda wali kageeti nga nswama bulungi. Bana bajja beebuuzisa Elijah line gyeriwa, simanya Daniel line gyeriwa. Awo benkwata paka fyu. Bunyomanyo babuulira njiri. Wakubasize munaye. Muli mulimu mukulu mbwa kabaka bwa Katonda. N'okujja obuzina otegeka obutebe. N'okusinza nawe bikulu mbwa kabaka bwa Katonda. Bannange mbabuulire, nina omukyala gwe natuula naye ku Sande. Nangamba talina fellowship nejjo nno namukubiddeko. Kanziremu mujjukize abeerewo naffe. Mukubireko, mukubireko. Bannaye. Hello. Jeba leko mchala shiba. Mukama yebazibwe. Amina. Oh, tunzi jukira mchala shiba. Ono anakere yanga nkubide kuva mu Deborah Lineage. Nga nyongera okujukizaako ku fellowship ya fe ya lero mukwano. Yenyabo. Ye mukwano. Ye mukwano. Kusande naliyo. Mukwano siwe kiri. Naye nno ne fellowship si zino za mugaso okuba tetukoma kweyamba mu bya mwoyo byokka. Ye mukwano. Kati nno mukyala shiba nkubuulire. Ebyo bye tusolovinga eno. Kuba fellowship tetukoma kweyamba bya mwoyo byokka. Wabula n'ebintu ebirala, for example, ng'okutaba na mulimu, twogerezeganya ne wabaawo w'oluganda ayina n'akuyamba. Ye mukwano era leero saagala osubwe. Ye mukwano. Kale mukyala shiba tujja kusanyuka okulabako. Kale mukwano. Naye agambye agenda kujja. Naye zijjukira luli. Bankubiranga amasimu nga saagala kujja. Era zijjukira posolo yansanga eri mu kibize manga. Nali nsi nsenga enjala ennuma. Amazima n'angamba. Mudebula line kibali nayo gagali. N'angamba kolo waye kanzije. Nasanga bafumbye. Nalya n'envaayo nga nzikuse. Wadde musuwa fellowship. Banaye sidda nga musuwa fellowship. Mbadde njagala ekintu eki. Nange aposo tugenderie waffe akoleyo fellowship. Nange fuke dina ji fellowship leader. Banaye brother James nkubuulire ng'okutte wagonda. Gwe customer of ka fellowship leader. Omusaala clear. Allowance ya amafi. Gw'oba omaze ogifuna. Ka airtime aka buli kiseera. Ako kafunye. Nze siri erabira okuva sister Anna we yannemera kama simu ge yakubanga ago buli kiseera. Nakakasa nti no airtime baba wamala. Era gwe kasitofuka
fellowship leader. Obo maze. Kati na mchala mkusoloza wechito wechi. Ate. Unange toloza weba tiyo. O kusumba bantu ba katonda. Mulimu mbwa kabaka bwa katonda. Kubera ne baibe gamba anti chosi gacho kungula. Senti baina che batu wa mkwano. Yeah. Toloza wotyo. Ate jukiro. O kore na mukama. Yeah. Mazima. Baida muli yao. Present riyangu kwa simu nanga matino mwadi nang yampe yangu ndenge ndempo mlawe na isa agenda isa kunabuda ndenge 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 We are Deborah and Lineage. We are determined to succeed.